competition kati wejjira wano nga muli ku video y'abantu bangi main vixen joka katugeze babayitsa bawala nga 7 mwenna oluusi obeera omanyi gwe bagenda olonda nga main we babayita nga 7 main bamulonderawo nga mutuusi bamulonderanga nga bamugagwe jangu agenda okukola awo wava okwegula eri director n'amaliza nga n'abamu abalidde asina kubali ogenda olaba abaana batandise obukukulu we bayomba mugamba banoni wano kitabuse oli ekuba ku director kyo vixen nina bakagoye kalina nze n'engoye zenina zimusinga olwokwate balonze ye nze nina n'ogoye omusinga vixen talina ngoye vixen talina na wigi banaye n'omugaba kakkana babadde bakulaba anjukiriza vixen zo sente ziba nnyingiko kati mwe ba extra ate nokulabika mu face olabika mu video olabika mu nnyo gwe kamera ebeera agenda kukufokasingako nnyo kati extra oluusi aba agenda alabikamu omulundi gumu mu kamera naye sikinyi kuba extra nange sikiwagira nandiyombye maama olulumu bakulaga nga oyiseewo nabuyisi nga ne face terabise kyokka oluyimba ne lukuba nga tolina nangeri gy'okakasaamu bantu nti nze oyo kati olabeno wekka kati eno video ya gundi Rema ne ono omuyimbi ono Nigeria Chike luno olupya Orezi eyo video twali abawala twalinga oba bameka mwoli ngani mwendi kati fe twali ba extra just vibe awo naye kankuwa eyo video lwenjira nyiga omanyi okunkwatako just enviiri zokka n'engoye ze nalimu tulabika weka wemanyi nti era omuntu kati woba ogiraba n'ogamba omuntu nti nzuuyo awo wakulabira olina kusooka mugamba nzuuyo kusooka kupoozinga kakutega butezi nti nzuuyo ku The Truth Media. Just go subscribe, follow ne one of the vixens agenda introducing atuwulire videos zabadde buli ziri latest ze mulaba era ojenjira ogambe wama yo oli otya ndi bulungi oli fine onogenda ku Nyash Festival koze eriyo nga 16 ngenda ogenda onyenye nyenye ki nawe golaba nina akabina obo imukubalage kati nze ogamba nti wammanyi nawe balina ojjaji nga naye how are you amanya nze Natasha gwe Natasha okay okukola mirimu ki nina boutique ku Top City tunda engoye z'abaliwala bu perfumes bwebityo n'ebirala ebintu ebyo bimuteguliramu abasajja okay kulabako mu videos nyingi ojja otya mu industry y'okuba vixen mwe mugobye ba vixen ababaddewo emabega kati babakozesa babakwe kati bakozesa mmwe n'eddola nze kati okujja mu bino ebintu nali nina mukwano gwange yali mulenzi kale nga tweyagalamu nga wobimanyi kati ngaali abirimu nnyo binene ebintu bamuyita Jesper nga yatwala abaana mu ba directors abo kati nze nga bamupangisa n'atwala nga yatwala abaana kati nze nga muwerekerako buwerekezi nga girlfriend muwerekerako nakola ne tumala ne tuvaawo kati awo abantu nange we banda mwekyawa tetukyali ffenna buzibuki njabyogerako mu maaso okay kati nanga ntwala kati nga abantu mayi abantu baba balaba nnyo kati nga bandanga bagamba nono naye lwaki temunfunire engoye nagezaako netula nze nga sibyagala n'ebintu naye sibyagalira ddala olonge waka kujjayo bakukkiriza obigendamu bakukkiriza ngambigenda batya like okugenda kuba olumu ezo gundi shuti ziba za kiro owerekedde ku ono olunge wakoba nalinga simuwerekeramu za kiro ez'emisana jukira shoot zabanga za kumacha babayita kumacha either ne muvayo nnyo ekiro wekiro wekyabeera kati nze nga muwerekera nga nange bangamba naye tumugezeseemu kaakole ki tulabe nga mune bangezesezaamu awo
nga ntandika okukola nga nkola bwentyo nga badirector bandaba banti nga buli omu atandika okumpa emirimu bwatyo. Wote wotayingira industry. Okay. Ye we bamugamba tekyamunyigaamu biki? Ani oyo Jesper. Era already naye kenyini njukire yali antwalayo era newe balinga bampa emirimu ng'oluusi gwe bayitanamu nti Tasha tumwetaaga mutuleetere. Nakusasula? Yakusasula? Amu babeera ne girlfriend bwena mugamba owaayo. Mba nkweza ebirabo nga gwe. Kati olwo ye nga tunagenda mwawukana mutya? Olwo watandikira mu video ki? Aliwo video muyimbi bamuyita Zagazillion. Ono Swangs gwe yali ekomeza omumanyi. Mwana wa mugagga kinene. Munene naina dread. Yes. Waliwo olwimba lwe yakwata eddaka awo. Oba yali 2022. Nzijukira nga bamukomeza babbazemu omusayini nga ali mu Swangs. Awo nno wenatandika. Gwe wasookerako? Zagazillion nimujjukira. Nga ina kamanaja ke kati nikawanva akavuuka. Mumanyi? Wenatandikira kati nno olanga bakuba gunene omukka baguyita fogo. Nga banenze njukira nga nakabingira sibimanyi. Ng'ogwo omukka gumpisa bubi. Ye kali mushisho oli kabaka. Era twali ku seti ye nga bakuma oyo fogo. Bannaye nga mpulira nfanze kati nga guba gunziiza nga mpulira sissa bulungi. Kalogendo gitandika mwera wali owerekeddeko bwerekezi Jesper oba? Akoro yali ampise nangaja ntugenda kukola leero. Okay. Olabe waka bamanyi nti no oli mu video mu ebyo. Bali bakimanyi nali ngamba gangenzeeko mu ka shoot wa. Nga bakokkiriza. Tasha. Abazadde abasinga bagaana. Oyina emyaka emeka? I'm 21. 21. Wayingira mu bino ebintu 2022. Oyina emyaka wali muto. Nali nkyali muto. Oli okyali muto. Tebyakusumbuwamu? Tebyansumbuwamu kuba olede nze kati nagenda okujja nga olede bambriefinze nako. Ngana ku briefings? Oyo kennyini. Nga tayagala baliye kantu. Olede yali yannyumizaako nanga industry eri bweti buli kimu bwekiti. Ng'okumubuza gwe tobikola nkuba naye mwoli. Munna. Yali tabikola. Nkugambe ki? Kuba otuko briefing ono gwoli naye olwokwata yagala ali bagende. Era ye nakati bayira asobolera okugamba. Nakati mukyali bamukwano? Twogera ku simu. What happened gwe wakati we naye? No, tewali nnyo kyamaanyi by the way. Siraba nsonga nnyo y'amaanyi. Walaba abasinga? Nedda sikulaba abasinga naye kale simanyi oba moral yagenda efe etya. Eyeyo eye? Fenna zagenda zifaafa ne tusigalawo nga twogera bwogezi. Netumukyayagala kwebaka mwene? Moral efe etya ku bantu abadde baagala nange? Kisoboka. Sigira weefiira. Gwe kati video ki eyokubiri gye wagendamu? Sijjukiraawo. Kuba waliwo video nyingi kuba kati okuva ogwo omwaka n'obala paka guno omwaka video ziba nyingi waliwo n'ez'abaupcoming ezimu nze sikyazijjukira. Kati z'abanene ki z'obaddemu? Ez'abanene latest oba? Zonna gwe mbuli oba latest oba si? Latest ninayo eya Gravity n'eya Virota. Ya Gravity video ki? Bagiyita Momo. Njagala Momo. Ejireka shooting recently eno wano. Gwe ali main vixen. Virota luno olupya mpozi bayita atya? Angonza. Olwo waliwo Rapalaso ne Chameleone. Olupya. Olwo lwennyini olupya ne wabaawo nono omuyimbi bamuyita Vamos. Vamos, yes. Luno oluyimba balita atya? Oh baby kwata wano olwo. Uyo. Olwo. Zezo latest ndowooza kati zenina guno omwaka. Industry ogisanze otya? Industry stenzi buwalidde mba. Bagamba muli ekibatu. Ekibatu mwe kiri naye oba olina okwebeereramu. Ekibatu mwe kiri. Gwe kuyisizza eti abantu bakuyisizza batya? Abantu tebampisizza bubi. Byagalo bibakolera. Si ekyo nno olaba binene ebintu kisinziira ggwe woba okyagala ng'okigendamu oba tokyagala teri akikukaka.
bwe kityo bwe kibeera. Kati sawa zino olina boyfriend nga gwe omuntu? Nina. Ng'okkiriza tokkiriza? Kyokka nti essaawa eno sirina. Otya okulumya abaana b'abandi omutwe akusange n'oli akusange n'oli? Nedda ekituufu sirina. Singo. Ng'otiddemu. Abusitidde. Nzikiriza bukkiriza. Gwe ensasula ya industry eri etya? Bagamba kye babakola eyo mu kubasasula ba direct. Nedda olaba ensasula anti kati bwe baba bakuyitidde omulimu direct omugamba nti nze ngenda kukolera zino. Either nakuwaako deposit nga wakatuuka oba nakuwa ng'okoze ki ng'omaliriza okukola. Deposit? Namukuwa ng'omaliriza? Deposit nga wakatuuka nasooka nakuwaako deposit oba gwe ng'osazeewo bazikuwe lumu ng'omaze okukola. Naye waliyo era ba director abaluma. N'okola n'atazikuwa. Ate banga director baagala nnyo bakugamba ozikuwa mala nange kumpa. Nze oyo director wato simufunangako by the way. Waliwo omwana juzi waliwo abansaba ba vaccine. Naye nkubira omu ku vaccine mugamba mayi wano waliwo akalimu naye nokyaliwa. Nga nokyali mwesize manyi kyaliwa. Sawa 8 ogw'ekiro wamala bamala oshootinga video. Yali ku simu bwati biki. Baddamu okulaba omuyimbi. Sawa 8 ogw'ekiro ng'abaana. Omuyimbi yabulawo oba ne director. Director naye n'abagamba ate toli abadde ne set director n'abulawo. Bambi omwana nankula ngamba waaye abantu bewampadde nga bayaaye. Kubakoze ki? Kina guno gwakasiina gwendabako. Yayokya. Ne mugamba tebakuwadde kuyadde deposit. Ate nga nange bakubira bankwata. Ningamba nga mulina obuzibu bunene nnyo. Babikolera nno ddala baluma. Nno lanze nga nakatandikayo. Jjukira nali nga nkola n'oli munnange. Nze nno nga mpana mutwalo. Jjukira nga simanyi nansasula ngeri ki gye basasulamu. Ayinza bba yakufunidde shoot ne bakutwalayo ne bakozesa nga main vixen. Jjukira main vixen bakuwa ku ssente eziwerako. Sebo ye nga akwata omutwalo oba ekyebiri n'akuwa. N'osanyuka ng'olaba bannayo ofunye. Kubaddeko mu video. Naye kati wenakiyingiramu ennyo distance yange naye negenda ng'ekendeeramu. Oba nayo kyekimu kyakubuuza mulala n'ogamba naye omusajja n'adda mumanyiira. Kirabika. Kuba distance yagenda ekendeeramu kati nga ndabye batuwaako eno ssente na nnyingi okusinga ate ye ku ze ziyalinga antemerako ezo ze balinga watuuka ekira ng'osobola n'okwefunira gigs ezizo. Anti badayirekita kasita bakumanya yakubira oluusi nagamba nfunirayo abaana abagenda okukola oba jangu tukole oba jangu tukowe bityo. Ogenda okukola ssente zakugamba obadde tozikwata. Kati nga ndaba ssente bano ze baba baŋŋambye nga ndaba nnyingi nnyo ku kyebiri kiri ye kye yalingamba nga ndaba yalinga nzibira ddala. Nga ne wegiba 10 at least akwawulizeko kati akuwa emitwalo 5. Ejawa nati ngamba at least ogenda okulaba noga yalinga yo takisobola nga kuwa emitwalo 5 kati nga kulusanya ate nakuwa n'obusente obutono ate nga nkulusanya yali boyfriend wo. Ezo zalinga za gundi shoot lwe tukoze ffenna ate era n'amala era naye mba mulimu nga ayina olya. Mwenga mubeera n'ebizibu naye kati ebyo nabivaamu. Naye baŋŋambye mutamiira mu mabaala baana mmwe. Nakola luli video yammwe eya 3 n'engiteekayo. Waliwo omugaye yankubira naŋŋamba bannanga abaana batamiira mu mabaala babeera n'ebikoosi. Ani yakugamba oyo? Naye banne n'olaba kankubuulire okimanyi abantu batwefaananyiriza abantu. Osaana osanga omuntu nga takumanyi naye ye ng'alaga akumanyi ayina we yakulaba n'ogamba yiyi. Nga byayogera bikubijira nawe kennyini bikutiiza n'ogamba ate bannayo. Ng'olabirira ng'akumanyi. Ng'olabirira by'okola. Ng'olabirira ddala omuntu agamba nze nkumanyi nakulabako wano. Naye bye baayogera si bituufu mbu batusangeeyo mu gundi. No.
Ekisooka bangambye okuba house parties. Onywa omwenge ne banno be mubeera nabo ne muvaako. Ne tuviirako wa? Mu bbaala ne mutandika okukuba enduulu. Ekyokubiri gwe ne Kalibiti temukwatagana. Ke kaki? Ak'omunda. Kati nno ebyo byonna bibaga ebifu. Nze Gaye yankubidde essimu anti. Kati kyagamba yatutwalayo. Abasanga ndoza abasangasanga. Ngamba nze banneesonyiwa abo naabusibamanyi tebammanyi. Mboyogola bayetugira efula hambo. Mbwate obeera n'abawala beekola delivery. Bawalaaki. Nze sibamanyi yangambye mbeera n'abawala beekola delivery. Nedda mukwano nedda. Naye nga bawala bwekituufu ennaku zino beekola delivery. Babikola naye nze sina mikwano gyange. Olina ekikosi ky'abawala bameka? Sirina kikosi. Sirina na mikwano. Kati abawala bennyinza ogamba nti kikosi gurupu y'abagundi abo ba Vixen. Mwina akagurupu kamwe kaba Vixen? Tulina gurupu ze twacreatingawo emirimu mwe gituukira. Of course era abaana beekolamu obugurupu nga obimanyi eby'abawala beekolamu obugurupu n'obalanga bagenze out balina gye balaze weebityo. Oba Vixen buno obufunyeemu? Bufunyeemu. Bufunyeemu nnaki? Sente ate saakolayo akaduuka akange. Wakajja mu bwa Vixen? Lwakuba kale waliwo omwaka era ogumu gwe namala nga nkola. Then kati ne bino nenzya nga nkolayo. Nenfunamu akasente akatonotono ne ntandikawo ka business. Kati buno obwa Vixen kabanga ka gig ka side hustle. N'obeera wali nga liri main. Kati baba kulaba abantu kuba abantu balina mentality nti mu aba Vixen abayimbi babakozesa ba director babakozesa oli abalaba engeri gy'oyambala mu gundi. Tali bujuzi wagenda kusanga ku ttatu bakuba ttatu ku bisambi kyokka ttatu olina ogiraga jjukira. Babalabira ddala nga mwayonooneka. Anti munaye kali kaba kalimu obeera ogenze kukola. Naye nga we nagambye gwe yeesalirawo oba omuyimbi akutwala kubeera bo bakwana ate era baagala okukola ki? Okulya. Sikuwasa? Ate akuwasa nga akutwalawo. Biri biba bya just n'akugira n'akuleka awo. Era nawe ogendayo ng'okimanyi. Mbadde manyi nti omuyimbi asobola okugamba Vixen agamba nkwagadde tutandike relationship. Nedda mukwano. Biba bya just muba mukoze just luyimba nga ye munaye akusiimyemu awo buddakiika. Akugamba nti munaye I want this and this nga nawe omugamba ng'akugyamu. Nga muyitamu nga ng'akusasula bya bwerere olidde serebu. Wabula awo wasimanyi. Bayimbi bavaako akasente? Baagala bya bwerere. Anti abalaba sesita. Ate kati wagwa ne kawala nga kalimu ekyalo kaba kalaba katuuse nga nako kagenda. Kati ba relatives bo oba abazadde bo boogera ku kikubo okulaba mu zino video zibiki ng'oli mu Vixen? Tebakirinaako buzibu. Kale nze ne movies nzizanya. Wazanya movie ki? Waliwo movie munaaye gundi babayita aba Tommy Pixels. Abo be nazanyanga nabo. Kitegeeza oludde nga opambana. Ewama waddukayo bukyali. Nedda omuntu oba olina ofulumako n'olaba engeri ensi endala gyetambulamu. Yene nati kati bw'oba kuba 2022 walina emyaka 18, 22, 21. Era 18 omuntu oba okuze. N'otandika okwekyanga okuva ewaka. N'otandika ne Jespa. Otandika ddi okubeera wekka? Last year. Ngwino emyaka 2. Ki ekikujja ewaka n'okaka otandika okubeera wekka? Kukola, nze ningenze kukola.
naganda kolerako era omwo mu town omwo mu kikuubo nze nga ndi mwiribi anenkola mu kikuubo tudde eno tutunda byenene ebyatikaye masowaani bikopo ebyo omwo mu kikuubo abye tutunda tuyiriba nze ndi mwiribi ndi mwana anoonya ssente ng'obunyi nesinga obuli bukyali era mu maaso awo ojja kundaba mugundi nga nyingizzawo Range Rover ng'ogijje mu perfume nebwa Victory nga lwaki olina omulimu mulala zirimu ssente olina omulimu mulala gw'okola ng'ogyeko ebyo nkugaye mbeera ku dduuka lyange wenvaako ne ngenda mugundi bwa Victory mulimu ssente sobola okukuguzisa bu Range Rover nga lwaki ndekamu wallahi ndekamu oba bino byebaŋŋambye ebya house party byemukola bituufu baine sigala mu house party ngendako mu club nga sigenze mu house party nezo club ozikuba kati n'abantu bagenda okuweereza obufaananyi bwo nga oli mu zi party ezo kyokka nga no pate simbi n'omuntu omulala yenna ali ate baŋŋambye mwambala bubi ogambala obubi kwe kutya ssibu mwambala obugoye nga buli kimu almost kiri bweru nedda ola nze kati wemba siri nti mu shoot nga nyambadde akantu akampi nze kati wonsanga mu daily life yange kizibu nnyo okunsanga nyambadde olugoye nga emisana naye buzibe naye buba buzibye nga ndi waka mu wiiki opatinga emirundi emeka ogenda mu club emirundi emeka ndwawo mala n'omwezi nga tokoze eki nga sigenzeeyo nina we nalindi n'oyitawo nga yena ŋŋamba abo abaana boolaba batambula n'eccupa z'omwenge mu nsawo zaabwe ezawalaki nga tuzitwalawo simanyi abula nze ogenda kunzita kubaana abantu nga betulinako nnyo information mungi ebyo mbadde sibimanyi baŋŋamba ekisooka mwekola delivery ekyo kimu house party muzikuba Liberty temukyazambala ayi lwaki mba nzambala njambalira ki ate mutambula nnyo ku booda ate wemba ku booda nekitegeeza ki nze sijagala embebe malako emirembe naawe oluusi ojambala n'owulira nga ekunyiga oli munene nnyo nedda si kuba na munene nnyo naye nga awulira kale toli comfortable nogamba kankeesonyiwe byebyo gweyambala obumpi gwatayagala kwambala nnika enfuufu tolumira gwe nkugambye nze mba siri comfortable njambala weya necessary wowe obeera necessary ojambalira ng'ogenda kwebaka kati waba ogenze mu bino ebyaffe ebyabakyala era oba olina ojjambala lwero lwokka naye oba si kyekyo lwaki mba njambala kati abazitunda bo baliewo abaana baabwe tebaasome batundira waliyo abazambala batono okube kati ennaku zino mwena mwazidduka bazambala mu bulamu bwolina nika zimeka 3 mu mwezi ozikozesa emirundi emeka anti era nzikozesa ennaku 3 mugundi omalamu ennaku 3 kyobola era nina 3 leero n'oluddako wenzizira nga ng'okita kati abruptly n'otuula bubi mu bantu nga totegedde tekisoboka era of course obeera okimanyi tojambadde lwaki oba otuula bubi kintu kikuteeza ogudde ng'ogwa nga kale mulaba nga mulaba ebintu ekiro kirinaako obuzibu ekya July nawe oyo ogambye oli munene muzibu
si kuba munene just wali abantu ababeereyo nga ye kalalaba waba tajambadde alabanga newabaawo n'oli nga waba tajambadde abawulira emirembe kati yenze owulira emirembe. Kati would you do a nika business? Nedda mukwano. Tosobola kukera ku kino gamba nti otaddewo akaduuka ako otunda nikas. Lwaki? Anti si bwambala era. Kati olowooza n'abalala bali natunda byennyambala. Ntunda byennyambala. Lwaki mba ntunda kino kye sitayambala? Watambula ekiro. Gobera ku shoots ekiro. Mwe mwereetera ebizibu byala. Bizibu byaki? Ki ekisinga okunyiiza mu industry gye mulimu? Singa okunyiiza kyoba nkugambe ki? Ekisinga okunyiiza kugira kubba abaana kasente. Bababanya kasente. Kyokka ng'oli amaze okukola. Lwaki bali kikomyawa? Naye nno babe si bonna. Yes, si bonna but still era ne bali ababeera nabo. Omwana yetadde mu transport. Transport. Asibye ku shoot talidde. Naye bambi babawo ebyokulya. Eriyo abagaba ebyokulya kituufu naye eriyo n'abatagaba. Wadde n'ebyokulya bye bagaba bya layisi naye bagaba. Ekya layisi tokiteekako kyaba asobodde. Alabe nga mwena mubeerawo. Nedda baagala okwekubako nnyo enjawulo nti bwe buzibu. Okay. Kyekyo. Wali obaddeko ku gundi oba baali bakuyitiddeko ku video n'ogamba yo sijja gikola ng'ani. Nga buzibu ki? Nga ya layisi. Nga ssente ndaba ze bagenda okumpa. Jjukira olaba binene ebintu kati kankubuulire. Buli omuntu feesi wagira nnyo mu video. Ne ba director gye bagenda okukoma obutakuyitira mirimu mirala kuba baba bamanyi gwe buli shoot eya layisi eyeriko ssente buli shoot ogikolera. Buli feesi yo weerabika ennyo mu kamera bagamba eyo feesi eri nnyo common. Kale kitegeeza olina zooga nti osijja gikola osobole okupreservinga feesi yo. Kati obasobola okulabamu eno ne bakulabamu eri upcoming ezo. Ne bazikulabamu nnyo kati batuuka okufunira shoot ez'abaneneko nga bagamba oyo yakolakolako bamulabyerabye nnyo. Mama kitegedde. Bwekityo bwe kiba. Kibula ezimu muzigoba. Era bakuleetera shoot noga eyo nedda. Nga ne ssente tekuli nga ssente olaba ntono. Eri bano kyokka nabo abashinga bali abeegayirira nyamba. Nga gwe yalonze ng'alaba gwagenda omukolera ekyo kyayagala. Kyokka tayagala kuwa ssente. Ne omugala nnyongera nineezo. Kyokka teyamala yakolako olugambo nti nze namuwadde zino. Era bamanyi okwesoma. Akulimba jazikulira nze nazimuwa. Ebyo bye twewala. Olaba omuntu mubi n'ebintu era oba olina n'okwebrandingamu. Temuli mu ntalo z'abawala bannammwe? Ezo nga nnyingi. Ki ekisinga obalwanya? Abawala obamanyi beeyogerako. Ate kati nno olaba kumanga abawala babeera omwo mu group nga balaga ba mikwano. Naye bafunamu misunderstanding nga batandika okwerangira. Bye bakola nga tetumanyi babireeta omwo. Gwe wankola kino pa wigi yange wanziba engoye zange banaye. Bamanyi okwebba engoye? Ku shoot? Aye no ku shoot baire babbira ddala ebintu. Ngoye wigi ezo nga tabana babibbira ddala. Shoot naddala ng'ebaddeko abantu bangi. Akyawe obeera ku shoot era bagamba essimu yo gikwate bulungi ebintu bye biwaze naye bikwate bulungi. Kuba kati wabaayo ne bana abavubuka babajjidde ku bayimbi, abavubuka abaze ne ba director, kati ogenda okusanga ku shoot kuli abantu bangi. Era ebintu oba tobikutte bulungi mukwano. Oli ku seeti. Oba ogenda bikuuma otya? Anti era ofuna w'obitereka ewali safe. Obanga olina omuntu gw'omanyi kati tugeze n'omukwasa essimu yo nga director ng'omumanyi n'agikwatirako. Ate era naye bw'omalawo oti ku seeti n'ogimugya. Kubeera naye ayinza obba ali busy naye yakola oli najja n'agimusika mu nsawo.
Ekigeza waliwo abajja nga bo bazze kubba. Ate bwe bashootinga simanyi lwaki wabeerawo abantu bangi. Nange bayira ekyo kyanneemote anti bajjira ku bayimbi. Maye bayimbi baba nabo bupikerere bungi. Ne ba director kennyini nabo nga baliko abantu bangi. Nuga ababa leero luno. Ne bana badde bayitawo. Abantu abo abatunula banaye. Noli yagambyeko munne gundi nange na shooting ekya video naye najja. Tugende webityo. Webityo webiba. Genda okwekanga ebintu ebyo babibbye. Babbira ddala ebintu. Akasente bakakusasudde obudde bukyali omwana akategudde. Kyekyo. Era oba olina kwebeereramu. Kati guno omulimu gwa Vixen ogenda gukola paka ddi? Wokuwulira ng'okooyedde ng'obivaamu. Ate osobola okukoowa nga bakuwadde ssente. Nedda anti kati nze nga bwe naggambye si nti mulimu mbu gwe nkola kuba nagaye nina omulimu. Kati just nebanga ka side hustle. Nti we bampita nga ndaba ssente zijja nga ndaba mpita nga ngenda nga nkola. Ku dduuka nga ndekawo omwana. Kuzi n'abasinga emyaka kasita oba nga omukozesa aba mwana. Gwe kasaba nga gw'omukozesa oba omusinga emyaka oyo mwana. Si mwana. Competition eri etya mu ba Vixen? Competition kati wejjira. Wano nga muli ku video y'abantu bangi. Main Vixen. Joka tugeze babayitsa bawala nga 7. Mwenna oluusi obeera omanyi gwe bagenda olonda nga main. We babayita nga 7. Main bamulonderawo nga mutuuse. Bamulonderanga nga bamugagwe jangu agenda okukola. Awo wava okwegula eri director n'amaliza nga n'abamu abalidde. Asina kubali ogenda olaba abaana batandise obukukulu we bayomba. Mugamba banoni. Wano kitabuse. Oli kuba ku director. Kyo Vixen nina bakagoye kalina nze n'engoye ze nina zimusinga. Olwokwate balonze ye. Okwate balonze ye. Nze nina n'ogoye omusinga. Vixen talina ngoye. Vixen talina na wigi. Banaye. N'omugaba kakkana babadde bakulaba. Anjukiriza Vixen zo sente ziba nnyingiko. Kati mwe ba extra. Ate n'okulabika mu face olabika mu video olabika mu nnyo. Gwe kamera ebeera gena kufocusingako nnyo. Kati extra oluusi aba gena alabikamu omulundi gumu mu kamera. Naye sikinyi kuba extra nange sikiwagira nandiyombye. Maama olulumu bakulaga ng'oyiseewo na buyisi. Nga ne face terabise kyokka oluyimba ne lukuba nga tolina na ngeri gy'okakasaamu bantu. Nti nze oyo. Katolera eno video ya gundi Rema ne ono omuyimbi ono Nigeria. Chike. Luno olupya. Orezi. Eyo video. Twali abawala twalinga oba bameka. Mwoli. Ngani. Mwendi. Kati fe twali ba extra just vibe wow. Naye kankuwa eyo video wenjira nyiga. Omanyi okunkwatako just enviri zokka n'engoye ze nalimu. Tulabika. Weka wemanyi nti. Era omuntu kati woba ogiraba n'oga omuntu nti nzuuyo. Awo waakulabira. Oyina kusooka mu kamanzuuyo nzuuyo. Kusooka kupozinga. Kusooka kupozinga. Kakutega butezi. Nti nzuuyo. Kafesi kalekamu katono otuviiri kozi n'otugoye. Naye kasase nde bakusasula. Nze kasita bansasula munna. Naye ate tolinawo okakasa abantu. Kuba ze zimu ku video z'olina okugambirako abantu nti owaye eyo video. Nti nzuuyo, nti ndabika. Oba actually ye video emu omuntu gy'atulawo n'alaba naga gwenda kulabamu eyo video. Kuba buli omu yali agirinza. Naye nkugaye video bane balina engeri gye batuyisangako kamera wetu. Kati nno ekyebuuzibwa. Kamera zatuyita nkongola kamera ekuyita ku mazzi naye ate oba bo bazikwata batya. Video no naye nga nali njesunze eyo. Egenda ofulumanga mukwano. Olina kusooka kwepozinga weerabe. Nawe weerabe. Okusooka ali weetegedde ng'ogiraba. Nali nze neetegedde. Nga gwe weemanyi nti mwoli. Nti mwendi. Nga nze yeemanyi. N'ate n'abalala be nakola nabo. Nga bagamba twalimu ne guli. Naye nga mwenna feesi mu butuufu. Kuba engeri gye baali bannaayi. Naye kasita eya Palaso ne Chameleone yo oli oluba ogiteekako bw'ati agamba
uyo soko mbuli how is it gwe okukola ne Pallaso ne Chameleone that video soko mbuli kyali kitya kyatambula kitya biki baile kyali so nice bambi abayimbi tebeeraga mostly Chameleone bambi tebeeraga kadi gwe wali main vixen ngoli kumwekwani nze nali ku Pallaso ng'oli omulala ali ku Chameleone. Okay. Bambi tebalina buzibu batugulirayo n'eccupa ya JP bambi. Bambi Chameleone yagamwagala ki? Tumugaba naye twagalayo ka JP n'atugulira ne tunywa. Nakola ne Soha. Yeah, Soha wali ne Soha yes namulaba. Bwe nakola naye. Bwe ne Soha muli bamukwano. Mukwano gwange. Bambi. Twakunyumya akawo nga tulina Soha. Nga munjogerako ki? Kikwano kyange bambi. Nange kikwano kyange. Otulwaki lutuuseewo? Munnaye. Biri awo ebyo nange sibitegeera. Bireke. Watu bitegeera bireke. Kandi ensonyiwe Yeesonyiwe. Bwe bambi twakola bulungi abayimbi abo bambi tebeeraga. Bantu b'abantu. Okay. Mwagimala saawa meka? Twagimala saa 6. Ogw'ekiro. Olwo ne mwagishootingirawo? Twagishootingira ina Lukolo nga okweya house. Kugundi ku Papo Kodi. Yeah. We twali. Neera twagitandika era ndooza budde weebuti. Tetwagitandikira mangu kuba twali tubalinze bajje. Abayimbi lero lwatuuka ne tutandikirawo okukola. Ate awo guni mwagishootingirawo? Eyani. Eya Orange ne Rema. Twali eyo Bunga. Twali Bunga. Kwatira. Naye yaliko akasente. Naye yaliko akasente. Kuba teyo twavayo ekiro nnyo. Naye twavayo saa 9. Naye baba dropping. Abafunayo bakudropping okumpimpi ng'otuuka mu. Anyway. Baile waliwo nene ya Gundi. Silver Kyagulanyi. Walimu. Nga gwe main. Sinze yali main naye nze bwe bali baleese nkaba amaziga. Mwana ya gospel tukambi omwami ewe. Limba kyola gospel. Baluyita Gundi. Twankulinze okole. Olwo. Walimu nga gwe mukaaba. Mwanzo omukaaba. Tewandaba. Wakaaba. Nakaaba. Kati nno okumanga banaye mwana gwe nakaaba. Kumba amaziga gankungula. Kati nze bamala okunshuutinga kuba baŋŋamba nze agenda okukaaba bamala okunshuutinga nkole ki ntambule enveewo. Ogende. Ngende. Pati yali akaaba bukaaba. Yakaaba bukaaba enveewo bampeezange. Nze ne ntuuka ali munaye nga nkaba nga bankwata mbaawo ziweze olusaasa. Olwo amaziga ogajja wa? Munaye nagira ne neekako amaziga. Nga neekako amaziga. Nga nkaaba vidio ng'evaayo. Kati nze nga mbagamba saa 3 olwo ziweze nze nga bantadde. Ziwera nga baŋŋamba kati gwe tukumaliriza. Ne mbagamba mumanyi nze kati kangende engeri gye mumaliriza amangu twali eyo Ntinde ku studio ze. Kati nga bamaze okunkwata mbunze nkola akajanja ntambula ngenda. Nga buli omu aŋŋamba kyogera. Naye Silver kennyini n'agamba gumamu ffenna tumayize lumu bakutwale. Nekoza mbunze ngenda nina gye ndaga ne director no n'anvuma n'okumala nga kyoyina akajanja weetwala bwa konze mundeke ngende nfuna boda zino ezizunga ngoba boda tanvuga nga tantuuseeyo ekisaseeyo ku bahayi nga tebantugireeyo bantugireyo ekisaseeyo ku bahayi sawa 3 za kiro. Ngajja kwesa tomanyiyo. Nga simanyiyo. Lwaki wamugamba nze tompisena? Kati nze nali manyiyo. Nze nga namugambye gye ndaga. Kati nze kuba yaŋŋamba awanene waliwo jjaamu tuyite wano bwe tuti. Nokimanya abo ababbi balina n'eddogo. Kuba nze simanyi nange eki gye yanzija ku kkubo ngendo iye. Kati gwe tayambala naye kati yakukwata.
ye gundi ye yali nti kunziba kuba naye nina ensawo yange olaba owa boda naye kakati gwe omuntu ne wakangana agangana kukuba olimpa byoli n'obimuwa n'akulika lwaki abakutuka anti ekyokuntuga bali bagala kunjira nve boda zaali boda 3 zaali boda eyange gye naliko n'endala ebbiri ezaali zituvaako emabega oba mulaba ekitegeeza abeera ne banne nga yabagambye edda kati alabika alina ngeri gye yabagambamu kubanze saabiti eno shuwa kati akasente ke baali bakasudde anti konna ne bakatwala nga bantuuse eyo wa boda mulaba ayimirira kati nze nga mayi boda ezituvaako emabega nazo ziyita mu kakubo ke kamu muneegumbe babbi banne ng'agiyimiriza nga asooka ayimiriza eno gye ndiko nga nzijako kati yali yakanzijjako nze obwongo gendo zibuka mubuuze kyoyimiridde emabega ku boda endala kwe kwava omusajja n'antuga mu kuntuga n'anzijja ku boda n'ankasuka wansi nane nkutte ensawo yange nga mwemuli engoye ezenkozesezza wiigi n'amasimu gonna nno nga mwengatadde kati ekyeyamba waliwo omukazi eyabalaba amangu n'akuba enduulu kati ne batya ate boda zaabwe bazireka zikyatokota kati ogundi n'omukazi n'akuba enduulu yakuba enduulu ne badduka oli omusajja n'atuula ku boda gye naliko n'ekisawo ne beeyongerayo ne bagenda essimu yange n'essimu ne bagitwalira kyenaliko buli vidiyo lwogiraba buli vidiyo ewanewenziraba ng'ojjukira nti amaziga wali wagakaaba nga nagakaabye wali nengakaabira ddala era omukazi oyo yanfunira boda n'aŋŋamba onajja kutuusa bulungi namugamba nziza wali enkinda wembadde natuuka ali nakuba omulanga maaso gawe banaaye lwaki ako tebakakwata ngaokuba omulanga ogwaddala wala buli omu yatya okimanyi nabasanga era bakyashutinga kuba kati awo zaali zigenze nga mu ssaawa nnya we natuukirayo ziri awo mu nyakitundu zigenda nga mu 5 ne basooka ne bayimiriza ne seeti nga buli omu atya ng'olina enkwago nalina gwali obuka just bananubuka weyansuula nagirawo kuba nali nyambadde ekisweta ekinene singa si kisweta singa era nanubuka nzenna gwe natya era nze boda nga nvuga nga wali zituvaako emabega mugamba togisiba naye nkubuulira eryo nno nayo lyalisoma kuba nze ekintu kye nali sobola nakulowooza kimeze naye saana kirowooza nti owa boda asobola okunjira okutuka kuba ne ku eshuti ya rema eyo twavaayo ku 9 naye nalinya boda nga nzenna ndi mukakka mu biti saa 9 ogwekiro kuva bbunga nga tomanyi tibasobola okutuka nga sikirowooza weebeererangamu nawe era kati mukwano wemba situmiza safe board sigirimu anyway bamuyita kuzamanya lobe kitabu aherez you were randis byonna awuli munnawanda toga ng'olabye kale anyway bwe tubadde naye awo bwe tutyo